no hadithi kag'ambe nti yabacyala naye ate naah chjakubayabami kuba abacyala baomanngayo nibagamba nti muleta hadithi ngaznga zifebalinga bami kakati era bwetutyo bwetutambula naye chitwagala kutereza maka kutereza bufumbo bwoimu kubicyankalanya amaka ngamba gwe omukyala mwanyina zampuliriza ekubera nti nno abami balabanga bacyala babwe tebaba apreciatinga oba tebabasima omwami bambi mumbera yona gali nalwana nayiya abamu akameza bakajja mumanyo ga mpisi nabalala mumbera yona ebanga lyamalanga akoze halali twaniriza kyona kyakoze naye mucyala simako kakati bwobera nga tosimye byebiku bireta ebizibu mumaka nowulira nti abasajja batalako abakyala oba abakyala banoba kakati twagala kusibirira hadithi eno eya abdillahi bni abbasi ngaajja kumukama waffe nabi muhammad swsalama nabi agamba uritu nara falam ara manaran kalyumi a afubau waraaitu akthara ahlinisa nti lanalambuzibwa omuliro sirabangako mbera etiisa nga je nalaba mumuliro naye ate nalaba ngaabantu abasinga okubeera mumuliro bebacyala nebamubuuza nti ya rasulullah kiki ekiyingiza abacyala mu muliro oba ekijja okuyingiza abacyala mu muliro mubungi bwe batyo nabi salla wasallam wasalama anti nti bikufurihinna abacyala bakafuwala nnyo nabbi salwsalama baswwaba bw'abagamba bw'atyo ne bamugamba nti yakfuruna billah chotegeza abakyala bebasinga okuwakanya allah subhanahu wataala nabbi wasallam naagamba nedda yakufuruna al ashira wa yakfuruna al ihsan ekijja okusinga okuyingiza abakyala mu muliro eokubeera nti nno feva tebakkiriza feva abasajja babakolera ebintu bingi ne babyerabira mangu nabi sawalama kyava agamba nti in ahsanta ila ihdaahunna ddahara kullahu thumma raat minka shaia qaalat maraaitu minka khairan kad nti omusajja ne bwaba alongoosezza eri mukyalawe naamukolera buli kirungi okumala omwaka mulamba naakola ensoby emuyo omukyala ajja kunyiga mugambe toyina kalungi kewaly onkoledde mu bulamu bwange bwonna nabissalam keyali ategeeza ku bukafiiri bw'abakyala obujja okubayingiza mu muliro mu bungi ddala nsaama kewava agamba la yanhuru llahu ila muraatin la tashkuru zaujiha katonda tajja kutunula ku lunaku lw'enkomerero eri mukyala ateebaza baawe kale principal egamba nti bwoba oyagala okwebaza allah subhanahu wataala totunuulira bakusinga obulatunuulira bosinga oba bewenkana nabo awejja kusobola okubeera nti nno webaza allah subhanahu wataala otegeere nefeva yabbaawo gobaoba mucyala omanye nti allah byakuwa ebiyita ku baawo baawo obeere nti nno omusiima abacyala bangi abegombe ekifo kyo gwe kyolimu byolina ne bagamba hasinga nze mukyala wagundi nege olwokuba otunulira bakusinga bokka ogamba bugambi sirina kyennina era bbawange tayina kyeyali ampadde oyina amaka waliwo abapangisa napangisa oyina woosula naywaliwo atayina anoonya wnga tafuna zipangisa wonna wooba oli beera nga webaza allah subhanahu wataala naye omukyala sima nnyo baawo naawe omwami nkugamba siima mukyalawo kubyakukolera omukyala togerageranya na baawo nabasajja balala nti omusajja oli mukagundi bamuwakino bamuwakiri musajja wagundi asiasinga asinga, wange asinga naawe omwami tosaana berantinomukyalawo omugerageranya nabacyala babalala nti muaawndiaaakoawati nawe oluyinza okuberana obuzibu buvakugwe mwetereze ngaabafumbo buli omu allah yamutonda ngayina obusobozi bwe omukyalawo gwoyinza okulaba nti tomulabawo ainabyalina abaaabbalala bwegomba byebatalina nawe omuaa omwamigoyinzaokubanatolabawo ainabyalina abami bbalala bebatalina